Ekikwekweto kino ekitandise ku ssaawa 3 ez'ekiro kisookedde ku batunzi b'ebyokulya ku mabbali g'ekkubo. Beeyongeddeyo mu bbaala mu bitundu omuli Basiima Kikooza, Nassuuti ne Kigombya ng'eno poliisi gibadde misinde gyennyini mu nzikiza. Bbaala ezimu zigaanye okugulira poliisi abasirikale ne basalawo kuwalampa bisenge ne bagwa munda gye basanze abadigize nga beggalidde. Abamu basangiddwa n'ensaka z'amalwa nga tebamanyi na bigenda mu maaso, olwo abamu ne batandika okwewozaako. Essaawa eno obadde oze kukolawo? Obadde nnonye sente, embeera wansi. You go. Let me say this. Let me say this. For us, we leave work and we leave you. And my name is Ambassador Kasujja Moses. Tunywa buno omunywa. Just remember yesterday. What do we go back? Omubaka wa pulezidenti e Mukono, Fred Babwine, akubirizza abantu okwewala okumenya ebiragiro ebirwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Nkukubiriza, beera wakaawo, olage essanyu lyoyagala kusekulaga wakaawo, naye nga tugenze ebweru, kubanga ab'ebyokwerinda tumaze kubatta.